Yes, Faadio Genius in Bandi Zaka Dekano. Nina Kusawa or subscribing to Nigana Kadabata Faadio Genius. Abari Katambatu Medical Saudi Arabia, Abasinza Bahrain, Abasinza Mugwanga, Idia Omani, Timuwa Manyok Wanga Muji following a Jimpeka like video, Atosanga Oji following a Bajita Faadio Genius. Mbagala nyo mwena, ilamba gamba nti mwiliwa ma nyo nyo okubanga mu following. Omulongo Babirye sala habamu langi de ochi Obufeere. Embera esinungi, wadwa bantu abamulumiza okubanga bagamba nti nakola ki akola ebintu ebyo Obufeere eranga nti no program jabaleza aliko Sita TV akola ki promotinga abasawo abafiri abasinga bagamba nti abasawo ba promotinga bangi bagenze bakola ki bagenda nga bakola ki baba lyako obulya sente zaabwe abasawo abasinga abaganda abafiri bakuba naigala wakya sokola ki okyeteeka mu bwongo jukira naye akola gwakulanga Abasinga bagamba nti yali badde akwatibwa kubanga yabapromotinga bwaba anaama bwaba ayagala okubapromotinga lwaki tasooka kukola ki tasooka kubakolako bakakulaundi check-up n'anoonyerezaako ebibakwatako n'alyoka kola ki n'alyoka abalanga ennaku zino Uganda yakyuka yakyukira ddala ate yatabuka Ebise singa eriyo ne kampuni singa ezofene nga zitwala obulamu ku TV n'amaledio nibabukuba Kati gobogera notanoonyereza bulungi nga woza TV yalanga akampuni yalanga ekintu ojja kuba ojja kuba okola ki otomera oba ojja kutomera kati mulongo Babirye sala bannayuganda bangi bakoze ki bavudde nga bamumulugunyako bagamba nti abasawo abaganda baalanga ku Star TV mu pulogulaamu ye ey'ebbaluwa babbye abantu bangi ssente bababbye abantu bangi ssente Waliwo olumiza agamba nti agenda kuba akola ki agenda kuba amusibya agamba nti munange yalanga omusawo n'agenda ye w'omusawo oyo okukakana ng'omusawo yali wa kifere omusawo yali mufere omulongo Babirye sala gwe yakola ki gwe yalanga jukira yekati omulongo Babirye sala yeta yomukwata akonyo kasaba mwasereza akalango kati gwe gwamanyi bw'ogenda nga tunoonyeza ku muntu gw'ogendako omusawo omuganda Kabaka weddemu ate asinze kubba bakazi. Omusawo muganda oyo asinze kubba bakazi. Kyokola abakazi basinga okuba bakola ki bayimulugunya ku nsonga eno pulogulaamu ya Mulongo Babirye sala era abakazi be basinga okugibuliriza pulogulaamu y'Omulongo Babirye sala wegamba awo wewali obuzibu abo bwe batya awo bakazi basinga obungi. Katulabe waje binaggwera nina kusaba osubscribinga tonyigene kale. Jimpere kaleki bajita Faadio Genius apo de simba nazo esiva istamba tambula bagala mulongo Babirye sala kulichi akwatibwe avunaniwe osanga jakogera kampuni ezo zakola ki zalanga kosa nabasawo abaganda kubanga babbi abantu abasawo abaganda abasinga bonna ebintu byabwe bya Obufeere bakuba nagana bakyasinza okola ki bakyalemeddwa okiteeka mbongo n'okitegeera n'okirowooza ngaani akuba obugagga katonda yagaba ebintu bwe bityo ebisinga emikisa obugagga katonda yabigaba abantu bakyalemeddwa okola ki okiteeka mu bwongo bakyalemeddwa okiteeka mbongo kyobola bakyababba nnyo bakyababbanyo nyo wawulira nga mulongo Babirye sala alanze ng'agamba kyanakituufu jjukira abasawo abaganda baganye ebintu by'ebbaluwa bwe bityo olw'ensonga nti baba tagetinga bakazi ate abakazi tebasinga okola kyokuba ku pulogulaamu ezo ate abakazi baagala nnyo okutambulira mu bintu nti bwe bityo ebyabaki ebyabasawo kati mulongo Babirye sala baagala akwatibwe ensonga za Obufeere ku promotinga basawo baganda ab'ekifere subscribe atonyigene kale mubaye bulungi mwera bambagala nnyo